disekiri antonde kubigambi wantikali kumigo kuyali sawa nomizi wa polisi ya Uganda jeno kare kayura umsaso fekanwaji waziwane alini antonde kaltuvile kuntono embera ebadde ya bunkenke wano mu kibuga kyeri antonde abasikale bamaji abali mu ngoye eza bulijjo bebazinzeeko hoteri okuli ya courtyard awamu ne sky bulu ngeno baji basobera eyali abajumizi wa polisi jeneral kale kayura okuba nga gyabadde mu kifo bino byonna wayiriddwayo abasirikale nga tewali omuntu yenna abadde akkirirwa era ebifo bino byonna bagezezaako okubyaza okunoonya omukulu ono oba mwali ekibuga era bino nga ye omu maka ge agekasagama eno kigambibwa abasirikale bangi ddala ab'ebyokwerinda abatagatikwatuukiriza mumannya gaabwe mu disitulikiti yeri antonde bakakasirira nti ngawo waliwo abasirikale ab'eggye lya UPDF abali mu ngoye eza bulijjo ababadde bazinzeko ebifo bino awamu n'amaka go eyali ssaabaduumizi wa poliisi jeneral kale kayura gekasagama nga bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku nsonga ze olwo ne bategeeza nti ensonga zino bakyagenda mu maaso n'okutunuulira embeera eno olw'ensonga nti nazo ensonga zino ziyingiddemu bakama baabwe zaakwogerwako oluvannyuma lw'okufuna alipoota mu bujjuvu kwa CBS ze kanwaji baziwane eri antonde ebya jeno kayura.